kwatibwa mu gwanga eriya mu mawanga ga Buwarabu. Omuyimbi Fiki Gaza bamukwatira e Buwarabu. Si yasoose. Tubadde ne zi free wano eziwerako. Twalinako Waiki Bendi olwakuba story ete yatambula nnyo naye naye yafunira obuzibu mu mawanga ga Buwarabu awo. Then twalinako Bini Ganta yavuddeyo nga tugenda na ku show ya Lydia Jasmine. Ne Koko Finger yafunira yo. Koko Finger. Then last okusembayo abadde Fiki Gaza. Oluyimba luno luyimbiddwa nnyo olw'okuba nti tuwulira buli muyimbi agenda mu Buwarabu awo n'afunirawo ebizibu. Okusinziira ku bwezi ogoberera emboozi eno, ekizibu kiri ludda wa? Kakati ekizibu ekisooka, Buwarabu waliyo amateeka. Ngere Uganda bwe waliyo amateeka. Kakati ageri wano njaku ekyokulabirako. Abaana ba Subaru olumu bagenda ne bafuna awantu nga bwandigambye ku round about wawo. Eye munyonyo. Waliwo oba ku round about ye munyonyo. Ha, kibeera. Ne bagisalako eddakiika ngaaga. Mwabiri. Bakola encungwa awo betolola bakola ki? Olumu abantu abavuga emmotoka z'empaka bamanyi okwefuga oluguudo oluva ku Ekereziya. Enguudo ezebbiri either Lubaga Road oba oluguudo olulindoza baalubulamu Cyprian Kizito Road. Neba ng'oli bwa resi nga bwayambuka bwakkirira bwakuba encungwa bwakola atya. Tulina obuzibu bannayuganda nti Pulezidenti Museveni atuwadde eddembe lingi. Abantu bakola buli kya busiru kyonna kye baagala. Abantu bakola nga tebagoberedde mateeka. Kati bwe tugenda mu nsi endala tugenda n'empisa yaffe. One, nja kusooka njogere ku nsi bagiyita Saudi Arabia. Saudi Arabia eddiini y'Obuyisiraamu ekyaliyo nga y'amaanyi, imaani kali, tebakkiriza ndongo. Naye bannayuganda abaliyo bayita abayimbi baffe bagende bakolere mu nsi etakkirizibwamu ndongo. Era enkuba y'endongo yeri bafuna awantu kugamba engawa ngezaako okunoonya awantu awaliraanye wano obanga bwandifunye omuntu n'afuna awali kawooshi nga yeesudde bali bali. Abantu ngaaga ana obaga ne bakungana era emirundi egisinga bakozesa movable speakers zino. Okitegedde teeka mu flash oli aba akona omuziki olusente zivayo ziti baba solozaawo ngenda kunyola sente bezivayo. Kati teba shemu. Bakwate mwawo muka emanju wa wankuru kuku. Ngeza ko chirokolizing omuntu atulaba akwerenga tegera bulungi. Bakwate mwawo wanonge manju wa mavini. Bakwate mwawo kuchenna kawukafuna aunga wale ebyuma bya kasuri awo. Okitegedde. Kakati wonna polisi weemanyira nti noise oba chaos eriwo waliwo ndongo omutegesi yasooka okudduka. N'aba labi ne badduka. Kati ono omuyimbi agenze emirundi egisinga yetamanyi mateeka gali bwe gakola ki bwe gali. Yensonga lwaki okiraba nti emirundi egisinga bakwata nnyo ki omuyimbi naye nga balina ebintu bibiri. Bwe bakwata omusajja komera. Bwe bakwata omukazi oba omuwala deportation. I understand baamukutte n'abaana ndowooza nga bana. Abo baba wala bajja Uganda mbalinde sawa yona. Bwe baba tebannatuuka. Kakati tabwe ndaleebaawo. I think abantu abo olw'okuba baba tebanywa mwenge. Bafunako ku chansi y'endongo eyo ne banywamu. Emirundi egisinga ate wabaawo okulwana. Oba lwakuba batera kunywa
kati guba kuba mangu oba banywa kakukakuka kwekwe komanteri kintu kibinga kwekwe kango okola kintu every bivamu tebiba birungi kati ye problem eriyo nti bebatwala sibanenya nnyo baba bagenze kunonya sente naye nga problem wesinga okuva ba promoter batwala aba yimbi ba wano mu eri mumenyi bwa Saudi Arabia ogendera ku visit visa notuke atugeya atandika kola akube endongo bano bakunganye facilities ezilo tebikirizibwa bali mukunywa mwenge ebikona police bobe nyine enkolagana ya bweri etya ba promoter kakati neyo nayo tabu ndaleriwo ndi ba promoter abamu akwala abantu abo siba promoter ba demoter kwefu waleta omuyimbi tyolesani tyolese titi nga yo gwa sendi leta jamu yimbi Kampala amulinda tu seriyadi alo awokola ku lwo kutano ku lwo mukaga saa munana woli nti jja kuba sinaddayo ninayo bweziti kuchime ku hoteli tukutwale nti ate nina obuzibu njja kuba sina byenkole yandese mba mazo mukolera kakati emirundi egisinga kwefanyiga eyakulese ngalaba oli agenda ku kufuna za kakeka kati kwefu bwanyiga ate olumu kwefa kubira ne police sigamba mu incidence ya fake gaza tubechawadde but necho chali kibadde yoko okitegedde biniganta era byali almost similar but promoters babisana okakanolinga akitadde mu biniganta msajja watu on exit ne bamkwata yogera ko no muyimbi aline esawa zina ali excited nga akubirwe simu okugenda mba walabu muna Uganda ngo oli muyimbi nkuwa amagezi ekisooka soka ofunewe webuuza nga tonnagenda abantu bafaabo abasinga nja kuwa ekyokulabirako omuntu omuyimbi avaano n'atuuka n'eri nga amanyi promoter king oba nga amanyi promoter king naye ate nga musiraamu waliwo ebintu ebi triggering a red flag omuntu ye king wabula ate musiraamu okitegeera genda ng'okolaganye n'omuntu mu bye mukola byonna mu transaction yammwe mubeeremu ku contract eyeyambako okulaga nti omuntu oli ali serious two mwebuuze kyangu nnyo okubuuza wano ku essimu egi okuba mu foreign affairs ne bakuwa desk buli nsi mu ggwanga lyonna foreign affairs awo erina desk yaayo w'osobola okubuuza nti abaye ngenda Saudia amateeka gali gatya ne bakusomeramu nga tonnakwata na ku sente za muntu n'omanya ekyokusatu ne ku Google kati information ebaako n'omanya I know fenna tuli bubi embeera mbi abalina obulungi omuntu ajagaa sendi kati bwananziza mwebyo dilu ng'empitako bo bali bulungi naye fe abatali obwavu bungi but ate obwavu buleme kutuusa muntu mutwala mu kkomera BBS Terefayina eyaffe program tuli mu kawunyemu Fiki Gaza naye gensembi y'okufuna bangambi baamutadde so esaawa yonna tujja kufuna amawulire nga aguse ku kyaddondo kuno naye ng'asendi bwabagambye buli omufu batobeera excited lwa ennyonyi ntambula it's just a means of transport what you do after it landing we wali amawulire so tokyamukirira nnyo lwakuba nti ennyonyi egenda kusituka egende bw'eti oli yagambye egenda bw'eti kakati bwemala okulandinga buuza nnyo ŋŋenda kukola ki nzizaako ki nsula wabamugenda ati mumanyina wakusula tomanyi bakolagana nabo toyina anything kiddaku bwovudde e Kampala abamu tobategeezezza ate bwe mudde eno federation nga nazo zirina obunafu bwazo n'ebintu byabe birina obunafu so gwe backup eyina okusooka kubanga bwe basiba gwe basiba feeno tuwandiika fuli naye fuli bana agenda okufuliyinga
nga byoyisemu gwobimanyi. BBS katono nyo tukomawo.